asembyo leda wano eri ludda wabula simanyi ate mu kanzu zange nga nayo sigirabo nayo simanyi wabula sikyakitegeera ekigenda mu makala ekanzu yange ebuze esaawa kirabika kuwane waka tubeerawo abantu babiri yeetwala saturday wali muduwa oba ateka muduwa dda juzi sente nagenda oteeka sente ku meeza kudaini nagenda okudda nga teziriwo negenda ekwata ku mubbi oyo erimukwatako n'ezange ettaala ajja kuba ekyokulabirako. Few minutes later. Bozunga chingwe na mwamu waunya. Mubera ke mwamu fa. Obadde china awe. Simanya ba kuchai. Ala gawa kuchai. Kumanya jo kuzonde tibyo kuzibu. Kiche chukulese kati. Nansanyisa okulaba mutabani. Oh, kale nadi nange okusanga sawa nga ndyagadde weebale kusiima mugagga limo yadinkutako bino limo ono wange limo omugagga ataka gatonga nako ndaba kalungi ulala akagato oyo dali oyo yabikola nakoli moya kako limo abavubuka mujoka mujoka atakukategeeza kikongozi kano sikategedde olukola wetu tituba tutegeeza simanye ebyokola naate akasimu nga katyobulala bulijja okulaba n'amapeesa akasimu wazaale ddenzi nali ku mapeesa munange era limu yakampa limo eyakakuwa n'omwana ow'ekisa alina kyakuwa ekyefaananyirizanga ng'olugoye okyogeddeko omunnange eyampa n'ekkanzu ennaku si nnyingi nnyo ekkanzu ng'eno nga tebunnaziba tugenda tegeera omusajja mu maka gano anti abakulu enda mutabani badde neewunya kalantiini nge tukutte bubi munnange nze mbadde tukitiddeko wano nga ŋŋenda kusaala kaneyineswala ey ogenda kusaala kale kale nima ogenda kusigalawo tugenda werekerako munno kaakati ssebo bulijjo ogwa abaddanziba byonna byonna ebirala saagala kumanya naye neetaaga ekkanzu yange olaba nti amagulu gakumenyese ngenda kakasa nti wemumalira okuwe nga n'omutwe gufotosi nga n'olubuto tikukyasobola kutambula. Run.